Sangeye. Ndese obubaka obw'okubategeeza nti bannange olulimi lwaffe Oluganda lugagga era tufeeyo nnyo okukola ebyo ebiruyitimusa era tuluwagire mu nsonga zonna we tulabira wonna ekyanya ekiwagira olulimi tuwagire kubanga mukulu Matovu ekitabo kino kyawandiikibwa naye tegaali maanyi gange nze ng'omuwandiisi nali nnina ebigambo nga mbimanyi naye nga sirina busobozi bukolaki bubiwandika naye gaali maanyi g'Abaganda abanneesiga ne basonda ensimbi okulaba nti nno bankwatirako omulimu guno okugumaliriza ekitabo kino okufuluma kale ekyo kiba kisoomooza Abaganda abalala abali eyo abadde basuddeyo ogwannagamba nti oba bannaffe olulimi tetuluwagire bano bantu be bawagira kale obubaka buli nti muwagire nnyo olulimi lwa Kabaka fe abaweereza twewaayo okuweereza n'okulututumula wonna buli wetuba kuba mukulu Matovu siina mulimu mulala nkola gwa kusomesa lulimi wonna amasaza gonna siina we situuka nga nkozesa emikutu emikwanira wala ku YouTube ninako YouTube Olulasanga era abatula basobola okuyita ngojeko ku mweri gye nakusange Busiro mu mwanyi taata bw'owummulamu bw'oti n'owummuza enkolombojjo oluwummuza enkolombojjo ate nga mbakana nawo bufumu nga ntandika okutolobya nga ntandika okutolobya yo enkolombojjo bagimanyi enkolombojjo katugibategeeze nayo basawo ne bannyabo enkolombojjo ebeera mpendo oba empenduzo kubanga wetubeera mu mwanyi woba oli mu kuzisika weetaaga ekikuyambako okugiwanula kwe kukolombojja ddala ekitabo kino wakiwandiikira bantu ba myaka ki era bamutendera ki? Neyanzeege era nsimye nga nandegejja akatabo eyawandiika si wa Mutolugere era kaabato kituufu nsimye nga nandegejja egudde mu Lusiinya nate bw'oba ng'ompeerezza omukisa gw'ekibuuzo ekyo nakyo nkigatte ku bye nnaakabiramu ekitabo Olulasanga mukulu Matovu nakiwandiikira emitendera gyonna omwana azaalibwa mu Buganda yenna okuviira ddala kale katwogere ku mitendera bazzukulu ba Buganda bonna olw'ensonga nti ekisooka ebiwandiikiddwamu kinnyonnyola mu Luzungu tuyinza okugiyita dictionary kinnyonnyola enkuluze y'olulimi kitottola ebigambo amakulu gaabyo kati omuntu yenna okumanya olulimi lwe tekimwetaagisa kubeera na myaka nti gino myaka bwegiti wabula kimwetaagisa kwagala omuntu alina okwagala olulimi lwe nze jjajjange omu kubampa amaanyi ag'okuwandiika yaŋŋamba nti ozaayanga omubiri n'otozaaya lulimi